ogubaluwa guno mugula bandoza gutambula mafia katikiro mayega kabaka tanaba kusaininga gubaluwa guno katikiro mayega ye yakoze olukujukuju yakoze olukujukuju naiso gubaluwa guno mutambuze message buli omucho owulira kyo shobulo okogera kyogeri teri misinde nga kabaka tanaba kuwanika mukono bwe mubanga muganyo manyo wali abaganda abayina emputtu mu abaganda aba bibawo obusente sente mu abefula abataka mu abefula mbumuli banono nnyo naye mujukire mubanga muganyo okulwanirira obwakabaka bwammwe wali wagenda okubulwanirira n'abutwala ekyo kiri mu Bayibuli abana ba Isirayiri bagana okulwanirira obwakabaka bwabwe ne babo batwalako nze mbabuulira ogubaluwa guno 7:5-10 kabaka tanaba kugutegeera nti ne mayiga ya gupositinze mbabuulira ebigambo ebyo amazima wabula we babanga abaganda ab'emputtu baganye nga bannayuganda sisi kya baganda bokka nga bannayuganda ab'emputtu muganye ne mugenda mu misinde ne muwulira ebigambo by'akasajja akakafereka mafia ka mayiga temugula t-shirt ekisooka t-shirt kabaka ekimu mayiga ekimuwuuba kinene nnyo ezo t-shirt Natasha yazikulira yazikuba Natasha Museveni kimukakatako okupushinga emisinde negibeerawo ne mugula t-shirt muwala we natakola loss temugula t-shirt mukolere mu t-shirt enkadde Museveni bamubayega yamutwalidde ensonga nti abaganda nga emitimbagano gikaye gitabuse mayiga nagende wa president namusisinkana president nagamba yayogedde ebigambo bino mumulete ku mpaka bamulabeko bamulabe ne bwafaanana balyoke bakkirize nti katikiro ofayo eri kabaka mulete abantu be bamulabeko baleme kutwekwasa katikiro agenda kule ayinza okuleeta kabaka ku mpaka naye mbasaba mbegaide katikiro bwaleeta kabaka ku mpaka mwenna abaana abamulubiri emmengo njagala ya abaana 30 eno mu kirasa gye munaabeera wabewe eddoboozi eryamanyi lye muwoggana ennyo nti kabaka tukooye mayega byonna byonna bye mwagala mu byogere abaana nga eddoboozi nga 20 lijja kuba limala mu tayiminge kabaka nga akyaliwo wali nga akyatudde mutandike muwage nti kabaka tukooye mayega olw'ebikolwa byakola ne nabagereka bwabanga tasobola kubayo n'atubulira ensonga eziriwo nabagereka naye atwesonyiwe bwabakolagana ne katikiro nga beekuba amanda agawo be bamanyi njagala y'abaana 20 abagenda okubeera mu kirasa abagenda okuwogga.